abasirikale ba polisi okuli Bob Kagalula ngono yadumira ko polisi mu bendo bendo lya Wamala Alex Mwine yali omudumizi wa polisi mu district ya Mityana kose yaliko kamishona mu polisi Eli Womanya wa Mune Hamdin Twesije bebateredwa ke mvumbe gwanga lya America kubigambibwa nti benyigira mu bikolo ebityobole dembe lyobuntu nga beyambisa ebifo byabwe mu polisi. Envumbe zateredwa kubano ziba kugira wamu n'aba famire zaabwe okuyingira mu gwanga lya America bepono okubaka emirimu gye bakolerayo. Wadenge kiwandike kyafulumiziddwa olunaku lw'eggulo eggwanga lya America teryalaze ddibano lwe benyigira mu bikolobero ebyayogeddwako. Ekiwandiiko kyekimu kyalaze nti bano balangibwa okutyobola eddembe ly'obuntu nga bayita mu kululugunya abantu okubatuusaako ebikolwa eby'obukambwe kwese okubawa ebibonerezo ebikakali. Kati America yategeeza nti okuteeka ku bano envumbo kyekimu kw'ebyo ebiyinza okuleetawo obwenkanya eri abo abatulugunyizibwa kwese okunyweza obweyamu oba okukuuma eddembe ly'obuntu okwetooloola ensi. Abasirikale ba polisi bano begase ku bannayuganda abawerako America bezze ng'eteekako envumbo era ng'envumbo zino zonna zize zeekuusa ku kutyobola eddembe ly'obuntu kw'ossa obuli bw'enguzi. Enfunda zino zonna gavumenti ezze ebalatira ku bukambwe America bw'ebeeraze ng'egamba nti tebikosa Uganda mu ngeri yonna. Ne ku mulundi guno bwe tutuukidde polisi kw'ossa minisitule y'ensonga z'ebweru kumpi embeera ebadde y'emu. Ffe nga polisi tetuyinza kuvaayo ne twanukula government ya America. Instead chetukola bwe babanga eyo information weri tujja kuyita mu mitendera jaffe ja government era government eya Uganda yejo kutwala zine nsonga mu maso. Well, there's no problematic. Is the bullish, intimidating American culture. These are just like school playground bullies. Who because they are big, because they are powerful, they then bully the weak. Kyokka abalwanira eddembe ly'obuntu wamu n'ababaka ba Palamenti bagamba nti envumbo bwe ziti zitata n'ekifaananyi ky'eggwanga. Kabonero akalaga nti eddembe ly'obuntu likyatyobolebwa mu Uganda. Kabonero akalaga nti waliwo abalina obuvunaanyizibwa okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu mu nfuga ey'amateeka okugikwatisa ate nga beenyigira mu kutyoboola eddembe eryo lye balina okutumbula. Ekintu ng'ekyo bwe kituuka kubamu nsuubira nga n'abalala babeere wond infact kyetaaga oba balinayo n'ebyobugagga nabyo byonna ne babikola ki ne babiteekako envumbo. Eky'okuteeka envumbo ku bapoliisi bano kibeere kya kuyiga eri abo abalala abatannaba kuteekebwako nvumbo nti bwona otyobola eddembe lya Munnayuganda oba omuntu yenna amateeka gajja kukwata gayinza ag'e Uganda okuba nga teganakukolako naye ate ag'ebweru ne gakukolako. Envumbo ku basirikale ba poliisi zaayaniriziddwa abantu ab'enjawulo omuli ne pulezidenti w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi era nga mu kiwandiiko kyetadde ku mukutu gwo gwa X Kyagulanyi ategeeza nti kino kijjukize bannabyakwerinda nti ebikolobero bye bakola byakubavunaanibwa ng'abantu sekinnoomu ng'akaseera katuuse. Peter Serugo, NTV Akawungeezi.